Akagambo bambi mu lutalo buli omu akeetaaga kabeere ku sayidi ye. Ne bw'oliba n'amaanyi agenkana gatya nga toyina kagambo ke bayita bambi, olutabaalo olwo lw'olimu luyinza okukulemerera. Museveni yali wa maanyi nnyo era yakyusa zi gavumenti eziwera naye nga ye ng'omuntu tannafuna bambi ye. Yamala kufuna nsonga emuleetesa ekigambo bambi n'alyoka ayingira ensiko era n'awangula olutabaalo kubanga yalinako amaanyi ga bambi nti amaanyi ga bambi ago gayinza okusinga ebyokulwanyisa by'olowooza nti byalibadde bikambwe kubanga akagambo bambi tekawangulikika naddala Ng'olutabaalo luli wakati w'omwami n'omukyala, kizibu nnyo akagambo bambi okugenda ku sayidi y'omwami. Akagambo bambi katera kugenda ku sayidi y'omukyala. Na bwe kityo bw'oba omaze okufuna akagambo bambi, kakuume ng'ekyatika. Ate teweeraliikirira bakuli waggulu nnyo. Weeraliikirire bano bakuli wansi. Omanyi abantu bwe bamala okubeera nga bali waggulu ate batya bali waggulu nnyo ababasinga okubeera waggulu abo si be olina okutya. Olina okutya omuntu gw'olowooza nti wa wansi ku ggwe lwa nsonga nti olutabaalo lwonna lw'oyingiramu ng'omaze okufuna akagambo bambi bambi eyo olina okugyekuuma ennyo ate kyangu nnyo okuva ku sayidi yo n'egenda ku luuyi lw'omukyala. Muganda wange Ssuuna Ben gwe ŋŋamba manyi olina obulumi bungi era mmanyi oyogeza obulumi bungi naye muganda wange Ssuuna Ben olowooza bangi abayinza okutegeera obulumi bwo? Ensi gye tulimu nga si abategeera nnyo yeesobola okuwagira omukyala ng'afumisa omulenzi we ekiso nti batabani ba Falawo babadde basusse. Oyinza okutuuka ku mbeera ng'abantu tebakyategeera nti oyogeza bulumi bwo ne bakufuula omusajja omuyombi nti era omukyala Nambwayo yali atudde ku ccupa ntemeko. Nze bwe nnali omuto bwe twalwananga eyo entalo zaffe nga kavuna mmala okwevuunikako kye mba nsabirira kibeera kimu batutaase nze nveewo ne wiini yange. Muganda wange Ssuuna Ben olina obulumi bungi nnyo era teri ayinza kububuusabuusa lwa nsonga nti birimu n'okukwambaza amafuvu. Omusono ogwo gwakunyiiza nnyo kubanga gw'owulira maama wo alabika yafiira mu kavuyo ako. Naye mu mbeera eno yonna obuwanguzi bwe wasooka okufuna kufuna maanyi g'abantu badda ku sayidi yo ng'ate oli musajja oli mukyala era amaanyi ago ag'abambi ne gakwata kamoga ne gakuddiza ekyapa kyo. Obwo obuwanguzi obusooka mbadde nsaba obulumi obusigalidde tufe nabwo ng'abasajja. Mukulu Ssuuna Ben mbadde nsaba obulumi obusigalidde ofe nabwo ng'omusajja. Ekyo kye kikufuula omusajja. Eno ensi bwe yali etondebwa teyatondebwa nga ya museetwe oba osanga yaalibadde n'amataba gaalibadde gaatujjawo dda. Naye oluusi emiwaatwawaatwa gino n'emiziziko mu bulamu gisuubira lwakuba gireka obulumi bungi nnyo. Naye si bangi abayinza okukwandastandinga lwa nsonga wafuna dda bambi ate ng'ogifuna ku mukyala bambi eyo togyonoona. Manyi toyagala satisfyinga ffe era toyagala satisfyinga muntu yenna gw'owulira oyagala kwesatisfyinga ng'omuntu ekiruyi kiri kikuveeko. Naye Ssuuna Ben wa brand tokyaliwo era tokyali wa famire yo. Wafuuka muntu wa ggwanga Ssuuna Ben. Si bangi abajja okukwandastandinga. Kkiriza nti bangi bafiira mu bulumi oba bangi bafa n'obulumi, weegatte ku bo abagenda okufa n'ebintu ebimu bireke. Ssuuna bireke. Nina ensonga lwaki nkugamba bwe nti Ssuuna. Waliwo firimu gye nakula ndaba ey'Ekinigeria baagiyitanga batya? Beyonce. Beyonce ne Ciara omu yakozesa bukozesa lulimi nti nja kutta. Munaye ne kituukirira nga bantu balaba ebasooli unfortunately noono ne bamukola ki? Ne bamuwanika. Kakati olunaku olwaleero ku byonna ebyolekera muganda wange obulamu bwe tutambuliramu buzibu. Bakubikira gwe wasuze naye, bakubikira gwe wakayawukana naye. Kakati olwaleero Mary Nambwayo ne bw'afuna ekizibu kubanga Gwe bw'oba owulira nti yakkola ebyo, si ggwe wekka gw'abikoze. Ne ku mirimu ojja kwesanga ngeza bugeza, sigambye bwe ntyo, ng'alina baabikoze oba yonna gy'ayise, ng'oba osanga alina bye yanyiiza oba naawe ng'olina be wanyiiza. Kino mukiyige nti si buli agenda okukulwanyisa nti agenda kukulwanyisa direct. Oba naawe ng'olina be wanyiiza, gwe tolowooza nti omuntu okuva eyo e Masaka ne yeetuuma ekivumo nti embizzi abalala kye batya, najja n'akikolamu ssente n'abeera so proud of it. Kadonkamu yabeera ng'owabafala, nojja n'oganze gwe neesibyeko era n'akulinnyisa ennyonyi nga ne baddijja bali international ebajja mu Uganda baagala kukola naawe. Golowooza tewaliwo balowooza nti baaliwo, oba tewaliwo balowooza nti be bagwanidde bokka bokka. Oli ayinza okubala omulabewo nti yaani Nambwayo. Suna Ben alina obusungu ku Nambwayo, n'agenda n'amukola ekikyamu, gwabeera first suspect. Oba Nambwayo be yasobya ng'omuntu, n'agenda n'abakola ekikyamu, gwe first suspect. Nabwe kityo mbadde nteesa ng'omusajja, bumire, bumire obulumi, bumire. Suuna, Suuna, olina obusungu, olina obulumi, era byonna by'oyogera weewaawo obitegeera, ne tubyogerera wansi wa kutegeera kwo. Tukakkane, ebirala tuli biwandiika mu katabo. Tukakkane, ebirala tuli binyumiza abazzukulu. Suuna Beeni muganda wange, Suuna, ensi eno nzibu. Ofuna ekizibu kimu ne kikuleetera ebizibu bingi senga kikulema okuhandlinga obuki, senga kikulema okuhandlinga obulungi. Njogedde ku kigambo kye bayita bambi. Omulabi ayinza okwebuuza kati akyayagala ki ng'ekyapa baakimuddiza, naye ng'ekyapa si kyekyali ekikulu ennyo okusinga oba maama wo wewagogamba nti maama yafiira mankyolaago. Kati mmanyi nti olina obulumi buki bungi. Kati weebuulirire, weebuulirire mu bulumi buno, toreactinga. Omanyi wetutuula ku zi YouTube okwo tuba tuleseewo obuntu, naye ffe interview ng'ezo zibeera zituleseewa, zibeera zitukasuseewa. Nkwagala nnyo muganda wange Suuna Beeni, nkusaasira nnyo muganda wange Suuna Beeni, naye nkusaba ekintu kimutegeera ensi, tegeera ensi nti ensi tebagikwata batyo. Era nsaba mukulu wange Misa Kisemakula, ate munnange naagamba ni gwe tulina, oyite abaana bano obabuulirire. Bano abaana balina ekibagatta kinene, ate buli omu alina gy'atambulira. Ate mu Uganda mwe tuli, ekigambo nga kitalo tekikyali kyamakulu, twakiwewula kubanga bisoboka gwakayawukana naye afa. Abaana bano omu ku bba ayinza okufuna ekizibu ne kiteekebwa ku munne. Abaana bano balina ekibagatta, bakiyita mwana. Ekyo kiki kyekigenda kukola ki kuvaawo? Abaana bano bali mu field gye mutegeera obulungi era ebawuliriza. Mbadde nsaba abaana bano mubayite. Mbadde nteesa nti abaana bano mubayite nga tekinnawaseninga, kubanga abalabe ba buli omu bayinza okukozesa opportunity. Abasuuna bayinza okukozesa opportunity, n'abooli omuwala bayinza okukozesa opportunity. Nabwe kityo mbadde nsaba mubayite, ensonga zino zive mu mawulire, zive mu mawulire. Bagenda kukola ensobi bombi, bombi balina obusungu, bombi bakyali baana bato abeetaaga okubuulirirwa. Abaana bano mubayite. Ate era njagala okibategeezaako bombiriri, mwenna mukyalina obulamu after bino. Mary okyali muwala muto, Suuna okyali musajja muto. Suuna, saagala abawala batandike okukwegobako nti tosengejja, oba ab'obuvunaanyizibwa be waalifunye abaddako batandike okukwegobako nti tosengejja. Kino ekintu ggwe nno ky'olabanga ekitono, n'emirimu kigigoba. Omanyi brand kintu kikulu, brand etambula n'enkwata y'ensonga. Teri mukyala ayagala kufuna musajja yeererejja ne bw'aba anyiiza atya, kubanga amaanyi g'omusajja tugapimira mu kusoomoozebwa. Sigambye nti nkukusalira, nsobola okukutegeera. Naye tukyalinayo obulamu after bino. Gwe byowulira nti tebyaterera bulungi, eyaleeta ekyapa ajja bizza. Oli omanyi nti ogenda kukifuna. Nkimanyi wafiirwa ekitagenda kudda ye maama, ng'ate okyalinamu okwekeka nti ate negundi negundi eyaabwe ejja nemukuba. Aa, Suuna, tulina obulamu after this saga. Nambwayo, mulina obulamu nga bino byonna biwedde. Kyokka ate ekisinga okubeera ekyennaku nti obulamu obwo bwe mulina bulimu ekibagatta mwana, bulimu ekibagatta mwana. Eyo page mugikuulemu, buli omu amuvinge n'obulamu. Ku busungu n'obulumi, Suuna, olina okuggyako kimu, era tulina okubaako kye tujjanjaba ekyamangu, kuba ebyo ebibiri bwe bigattibwa efuuka bbomu. Ku busungu n'obulumi tulina okukuggyako ekimu. Mbadde nkusaba busabi, muganda wange Suuna Beeni, n'ekitiibwa ekingi ennyo n'omukwano omungi ennyo. Manyi kyoyitamu, manyi obulumi bw'olina, nekakkana. Abasajja ensonga tetuzikwata tutyo. Waliwo ajja okuŋŋa nti anti birimu maama we. Ndi mu position esobola okubimubuulirira, kubanga nange ndi mulekwa. Ensonga tozikwata otyo. Abakulu ba Misa Ssemakula baani babayite ng'ebizibu tebinnajja, kubanga tutambulira mu kufa. Omu ku mmwe ayinza okufa, omulala n'anywebwa. Ekyokunywebwa si kyekikulu, naye okugendako ekivune ng'oba oteeberezebwa okubeera nga watta maama w'omwana wo oba nga watta taata w'omwana wo. Mbadde nkusaba, ssebo mukama wange, bwe buba ng'oyogeza busungu, kyoyuliseeko kimala, bw'ofulumizzaako obumala, obulala fa nabwo bunyumiza embaziira ttona akuli okumpi. Oluusi yetasobola kujja kumpewo, tunoonya abatuli okumpi tuwulire nti tubifulumiza, tukakkana. Nyumiza akuli okumpi, nyumizaako mukwano gwo, otherwise eri bambi ogenda giruzinga. Manyi goyinza obutamanya mugaso gwa bambi, naye bambi eyo yejjanga ebanyenyesa oluusi n'ebintu, eyongerako kinene ate esala kiki kinene, ate otya ennyo abakuli wansi babulabe n'okusinga bw'olowooza abakuli waggulu. Bw'oyingira mu lutabaalo n'omukyala n'omuwangula, olina okuluddukamu mangu, instantly, kubanga sititera kulabika musajja kuwangula lutalo na mukyala. Olaba mubeera mu takisi newabaawo olutalo lw'omusajja n'omukyala, ng'abaami bonna ate bali ku side ya mukyala, nga n'abakyala bali ku side yaki ya mwami. Kati bw'oba wafuna omukisa n'owangula olutalo luno ng'oli musajja era n'oddizibwa n'ebibyo, kuma wiiniyo, ogenda giruzinga, bakulabe ng'omuyombi tono omukyala yali atudde ku ccupa ki ntemeko. Waliwo olutalo olwoyinga nga ne wiini tegasa, nga toyinza dunoonyamu wiini. Kati essaawa eno kummwe ababiri ani awangudde egasaani? Kuba muli taata ne maama. Bwegenda ewa maama, omwana eba emuleseewa wiini. Bwegenda ewa taata, omwana ebeera emuleseewa wiini. Muganda wange Suuna Beni Wolan, mukyala Mary Nambaayo, omusajja yanyiiga, mu understanding. Omusajja yanyiiga, mu understanding. Ate naawe bw'oba oyagala okuwangula olutabaalo luno, okusirika kyekikulu. Waakiri oli alabike ng'omuyombi. Mwenna bwe munaagwekumamu mujja kwetta, ekyo nkibabuulidde, mujja kwetta oba bajja kubatta bagambe nti mwesse. Gwe Suuna bw'akuma, sirika munyiivu. Ate naawe muganda wange Suuna Ben, ebimu ng'abasajja tufa nabyo. Beera ng'omusajja, ate beera nga taata. Nzikiriza olina obulumi, naye bwe twatondebwa okubeera nga ffe abasajja, tituyita mu kusanyuka nakunyumirwa bunyumirwa, naye ku bulumi n'obusungu jjanjabako kimu. Byonna bwona abigatta bigenda kukola ekintu kimu, bomu.